Mugambi ntambula ko nyetulula nkomawo 247 ya no banyenja omu ebintu bya banka byantwala akayawo ntikako kiri sibalabye ebyo tebiri ku fees chichi ndi rubuto Alexa ankwegali ndabambi tongaza ako kwega na rubuto bulira waka kundezi abuzibu Alexa na wachimanyi sina chengenda gamba tata ankwegali ekiso tobingamba na bingamba ekisoka Nsula wa ekyoku bido soma akakunetera buzibu akakunetera buzibu ndika saka chuka pandanye nakamba kwa muzende mu byakuzala ane gambo zenzala akisina wachimanya rubuto rubuto todda muna kokya kubya rubuto todda moku manyira musimanya oli rubuto musimanya oli rubuto mujo uliro nyumira munyumira chogera chicho njakaza papa yina jazimba katanya mabere gamulinga mbo gambo ajja manyira mu rubuto rwanga ani go manyira todda moku manyira Je ne sais pas si tu as dit que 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 tu as dit Je suis un peu plus de temps. Mama, omunebaliza munnange kale jaja yebale kunsibira mwanange nganja gadde tukwagala fena tukwagala naye gwojja nga batobo bo sibalaba batobanga balaba jaja batobanga bandi yagadde naye bali kusomero bwe banafuna holidays ndoza we bagenda okujja nga nange mundeeterako Echi. Holiday. Jaja. Holiday mbade ngamba, Bali mukusoma. Kati bwebana amala ebibuuzo, Nga bali okane bajja. Obadoga mbanga bamaliriza ebibuuzo. Bana enga nasanyuka mwana wange. Ye bakiri nga sibalaba bali wa. Mwana wange kiri oyo. Akeera matutulu mu bunyonyi. Ye mukozi nga bw'omanyi. Akereyo wansi mangeyo ku kibira yasimbayo musiri gwa ovakedo kati era ali mu kusimbuliza nnyaanya okudda wano kawungeezi kajja watunga akoye erabira akoye naye nkulaba nti ebibye byagaana kiki omwana amasima ate gamulemeramu akeera naye matulutulu ng'agenda okukola oba ali mu katawuni eyo gy'azungidde eyo gy'asiiba adda kiro nga bitandise nga muto ate munnaye n'akola nti obanzikirireyo nsangeyo kiri oba onoolabayo naye ojja kulabayo naye kati ekizibu munnanga amaggwa muzzukulu efe ekyalo kyaffe kino jaja tonfa egyo emibiri egyo entondo eminafu egyo kirira kaakati omanyi kwata awo bw'oti okirire waliwo ennyumba awo muliraano awo Ne oba tokiridde nnyo oyo omugamba waye kiri ajja kuwulira kikejeja naye egyo emibiri egyo entondo mwana wange ogitwale mu maggwa ŋŋende muyite mu munnange mbaba oze n'ondabako we bale kunjagala temuwala wange nayevaamu baba tangulira ku bintu owaye
Anange kumukayo. Ah, vudeyo. Eh, obedda. Obedda. Eh, vudeyo naye. Mm. Kakati, waliwo kadiwa akaliwo. Mm. Kataka. Mm. I have my friends bali bweru. Mm. Baba kwa baba bankers. Mm. Kati bagala ettaka edikubenza ku take a business zaabwe zibelenga zitambula. Yes, nenga bazitagone main road. Mm. Ikugamba intambule lerenga nyangu. Simanyo so difuna. Bali agala mu banga ki? Agent. Very soon. Ero tulifunira kiberenga tukola ki nga tuchikwasa bebe olwachi to ingira mweno gundi eno business here really estate no jitwadalanga something serious really estate iyo akubanga kati ebintu binso byo kwasaganya ono binso bikwasaganya omanyika tengeri kale ngeri je nabikola mwe bange dene nina biwo mulambu bumuzi ne yambisobola gwe twa bwemba de nkola kubapanga sa banange wa naona banange wanyamba nnyo kubapangisa tolaba kati gwengeri jolina engeri jolina contacts with different people tujabafu nira tujabafu ndio batetenkanye tulabe bwe tukwishalwishalwe nje sobola kutambulira dda tujabafu mimi wanji mami aha mama munno mwagala bulala. Gwe sebo ni akanaku akamuke yatambudde mu mweru omunoonyeza. Munoonya. Nawe ndowe bali kumukuuma. Mukuuma. Ah, mukuuma. Mukuuma. Mfayo nyoke yakugamba njikari ngono. Mulabirira. Naye maama. Lwakuba obuzibu bwalina yetasiima. Kisobo. Era nze kye nasazeewo namugambye. Nti bwe tweyongera mu mbeera eyo y'okubeera okukola no appreciation. Nze njagenda. Kati singa runa, oliwa mukisa. Era bibadde bigenda kunsala. Gwe, kaye mbadde sikusubirako wadde nakamu. Era bade twina kunsubira kwa nganzi bade njagala kusula ko lusa. Kati singa tonsanze. Ee, bibadde nsala. Ye muri muti Kampala. Ali urunje langa butula. Ngape nape tuliye na ngimbe mu babuloka gangago. Chokachiri, na chiri mutu fumuzima. Olemedde mu kyalo. Zare kati nkoleji. Ekyalo kyange kyenjagala. Nebeere nimako nenkola nekwa kubuloka zange nembere tuliye ne muto wange ne mama twamanyire ekyalo kyaffe. Atubendeko mu kibuga. Kati nkoleji. Ze ekyalo kyange nemanyire nembere kubuloka zange ningenda kone nima. Munyanya zange bwetyo. Naye kiro kyawa. Kati ku kyawa. Yade nakasimu weka. Ha. Ndina nene juzi na kwese simu ya mama. Na kubenga simu za mtaziita. Sime yange. Eh. Chiro olimbi. Sime yange ebera ko 24/7. Awobo olimbi. Nyenge ndakufuna simu yaye. Nge bakubira. Nge bakwe na ebe byokungamba bino nzija mu kibuga. Sora kujja mu kibuga cha mwecho. Unjja bya na chema nyiria. Na njara ngina na kuzimba kayumba kange. Eh boy nze bino tebe nyuma. Ano goita boy. Ejwa ndonze ndiko jao. Ko jao. Ah, kati jo. Ekanawe. Ah. Ndi kubina bifaye. Mbukukayira kati. Nali bina bagambi bichibuga kati ngonga magenda ku kibuga. Gegeza kola be, omuzunga gamba. Try and fail, but never fail to try. Nze nyanja akoze zimba no kayumba kange. Ko bidya ku chalo changi kati ya hunga makati nyanya zangi zirekirana. Kanawe, ezo tugenda zirekira jaja. Jaji. Mama, mama, mama,
miaka jaina kadacha solo kwebyo. Ne seriously speaking, Chidi. You've got to be serious. Leka kwa nyumiliza mumbere mbi. Look at yourself. As handsome as you are. Kangende nange mbiitire mu mama o. Ne dinda. Ne kwe. Sisi chotegeza. Wacho fugirize ebintu byekisimu. Kwa machi wagana olubuto ngomanyiru. Kachitegeza. Siri butoro. Kwachi waluwegana. Anti kati nawo kimanyi so abigamba tata wange. Kati njaga mbiitire mu mama o. Kosanga nangambira ku tata. Ne bafuna ekyo kola. Mbako. Ne bachito nesonywa. Gorose bibute byekisimu wafuna. Kuli dabulunji wagambye ki akidde mutoyogedde obisa biki wagambye ki akidde mutoyulido bisa byaki Alex kidde mutoyogambye anti bakuwana wana sebo kiddemu ah kiddemu jatugende ah soko kidde mutoyogedde wujatugende sawati nabina kafutu Ah, non. Oh, non, moi, c'est Katia Njagasa. Kati ebanga lino lyonna omwana tabaddewa tajja tandaba kati kiki ekimuleese naye mazima ddala oyo azze kati nze ngenda mugamba ki oba aleese ebyo ebibi ebyayita edda tebyayagala okuma kati nze njogere ki naye bw'abitandika mugambe ntya oba ndabye bubi ekiwuggwe nyinza okutiira obwere anti nabbona oyo naye n'ebitama n'obunene bafa uyawo akyama yeye dala kati huyo mulese kati bwatandika ebyo ebintu byemazima ddala ngenda mugamba ki kati nze mwanu kule ki mukama katonda wange ebintu wangamba mbyenenya nabyenenya nembivaamu kati singa abimbuza mugambe ntya byemazima ddala katonda wange ebintu nabivaamu nembyenenya kati nze oyo mwana ze omulese omutambuza mirembe alinye motoka ng'omulaba uyo atina tina leta wano olugendo lwe ajja akuntuukiriza kati mugambe ntya byonna obiraba ddala ddala gwe waŋŋamba neenenya nembivaamu kati atanzizamu ebyo bye nalekedda kati nze bwambuuza kati ŋŋenda mugamba nti mukama katonda nze mu
Kula. Have for the other land, you're planning that. This land of ours, actually planning a lot of things. Nice. Yeah, like we want to divide it in 150-150 plots, want to get some roads, some lands with our name, of course. I beg your pardon. But you know, but to be planning it out to take lands, I mean, roads of our names, going on. Me and Deno, Dennis, of course. When again I will not. Taina jalaga, kula vaina jalaga. Taina jalaga, talina. Dina, kankuli na kesi nchimwe. Kaya yoyo, akumanyi nyo in a short period of time. No more katebuna we da mani farms, your land, your poultry, you know. Of course, he's going to be, my husband to be. Sisobola mukweka my thing. I know kumanya binebi into. I know kumanya binebintu, I know kumanya binkola. Chofola ba, njaga tukola gane na etu tu soboro. Let me tell you one thing. Masajame Kampala, wabola baba, yeah. Not him, Bambi. He has a reason, racha akuwe, akuagala. Because he loves me. No, he's real, by the way, he's real. Nzengkule ekonde chimchimunze, by the way, no magala, you guys, magala. I like an amyaye. Majana kwa. What? Yes. Oh, don't say I'm wait on my eye. Maybe I'm so even surprised. But the money, Ogenda Sanyuka, the way we are working together with him, we are doing our things. Younger, oh, don't say I'm wait on my eye. Actually, but then we're advising our advisors. The topic to give a conno jiva. It's not like that to give a conno. What is the money? I can finish game for a local. What is your mom? Yeah. Mom! Mama, did you? Jaja! Mama! Jaja, what did you? Look, again, the work of the girl, little Peter with the area pressure. I keep looking at Kalamaka in there. Mama, Mama, did you? Mama. Mama, don't fall. Hey, Michelle. Wanjo. Ugambotia. Yes, baby. Agenze kile mani. Eh, kusimu ye tewali wakubie kwa Kongo ubedanga baneta. Mm.
Actually, my phone. I don't know yang chankaling. Kumanga na nembedanga ni na binjagalo kugira mpulaninga chi non pulaninga chi di na chankalanya na kuingiza mbino but actually njafuna simu endala chovala njagala ku papa papa mbere ndabe nganzira yo kwasaganya simu endala yangambye ko njagala kugulira simu nae ayagala mtoke mmalize beno mchalo. Yeah, but it's okay. No, that's not the point. Kugamba rakwanti akugamba buli chimu about me. Oyo mlaba kubude wala buli chimu atinga mpataina janini mchankisa. Nuna kuwa mkwana yalungamba. Mpataina janini. Na anyway, as you see, according to our relationship, and I, Tulabotia, how would you comment? Yagalamazna. Of course. The real truth, eh? Do you know Morgan? What kind of question is that? I do. Because Nzemganza Mkulabo Kwang. Yes. No. Kagamba, omanyo lava. Mhm. Ata basajja abasinga. Yagena na yagalo mukazi kubala baina sente. Tajja musaba zanviri. Sibizigo singwe gamba things of that kind. Na mwagala. Manya abasajja bambazibu. Abasajja bamubu bazibu. Gwomulabo ote. Kugakatolaba Dina and I. Really, she's my wife. She's my. Ay, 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 ay.